Katikiro cha Hospital Mayiga mukutuka kumwale kasekulu ayanizidwa kweba Kasiri Augustine. Asoke de kusumi uli abu goma mapera primary school jasabida basajio kumi omuze goku ganzaba na batanetu uka eka kwe sitaza mwana ngumuane ntungwe ngumuane akabina ngumuane beri omwe sitaza kwa mwana mtu ategeza ntu wadengo ulade wa mkenenya buche girisiza mbana kalangala na iwali uo chikole dana dalaba sawo mkubuke ndeza kwasi bakulu jejemu wakubanti mwe musinga okwati kwa mkenenya echinde sese njagala tuje wolu jejemu olu kubizinga bie sese atwala AIDS Commission Dr. Nelson Musoba asinzi deno nategeza ngo kusasano kako kaka mkenenya bukende dina dalaba mbizinge bie sese urama nyagatele duamu ebine vienja ulo so fetuliba sanyu funyo era ebibala ebiva mu nkola ganeno olede tubiraba omukulu nga wadda ayogera olede HIV prevalence tubiraba eka newankubadde tulina okwongera mu amaani aradiswe kalangala Juliet na Juma Senkole ategeeza government weri mu nteekateeka eisitula omutindo gw'amalwaliro mu bizinga gasobola okukola ku bantu naddala balina akauka akaleta mkenenya Police Center buli Health Center 2 egenda kuja upgrading ebere Health Center 3 era bwebera nge upgrading Health Center 2 nebirala bijirako kubanga atugambye abasawo bwebali na ye ekigambo kyeddagala ebikozesebwa biba bitono naye bwe baba bayongeddeko nebera Health Center 3 nabo byongerako kubanga abantu Health Center twakako makupanado sibo tusaba mutwongeremo ku ddoboozi process eyo kutusa obulwaliro bwaffe Police Center 3 ibirenge yanguzibwako onako lwenja katikiro wa kugenda kubizinga okuli lulamba ne buwunvu ku myalo okuli kachanga ni misonzi okusobola okusomesa abayo kwetangira akauka akaleta mkenenya Samuel Nkuba ya kusakide Green Club Kede TV.